Nenga waneno chibadao bachibera mu abantu babejera muna abasula mbuwa kanina bababe bagiye yo ngabaje basanze ko bakugore basigara mu wala wanatenga bona wawe
ekikadde kyekigudde ekikadde nayo kibaddewo kiyumba etali egisenta olaba ng'oyisizako bino kirirayita ku kyebali bazimba sayidi wali kati akalekaddakawo bwetuka ku buyumba buno webateekamu kasooli ku byuma era kimalira nakibadeko omuwunga naye nga waneno kibaddeawo nga kibeeramu abantu babedderamu kati no abamu bebagiyeyo nga bajje baziindeko wakugole basigalamu wala wakutenga bona bonna bwaweddepo ekibuuzo ekitawanya bamaama ensangi zino era kyengenda okwanukula olwaleero mu puroguramu endabikayo nze Brenda Mukisa Mugagga okuva ku Brendas tuli ku Mabirizi Complex wokka ku mwaliriro ogusooka bamaama balina ekibuuzo nti mukyala Brenda mbadde neeyerusa naye mpulira mbikooye wabula bwe njagala okubivaako nti okuguba mikwano gyange giŋŋamba nti ojja kuguba oyitewo owulira ebizigo obikooye owulira omubiri gukusiiwa tokyasobola kutambula mu kasana okooye okwengera okooye okukaddiwa olususu okooye make-up wa buli lunaku nze nkugamba nti nina treatments ez'enjawulo eziri ku Brenda's Beauty World zetuwaddeko abantu betujjanjabye era mbadde mbaleeta ku television nga mubalaba ne zibazzaayo mu kkala zaabwe entuufu nga teteboonoonese tulina oil omulungi agenda kuyamba okuddayo ku nakyokala tulina ekizigo kya Brenda's ekizigo kya muwendo kikolebwa mu bibala ebibala ebigenda okuyamba okuzimba eddiba lye wayonoona tulina bu new home treatment obugenda okusiimulamu namakula tulina bu oil obuyamba gwe omukyala akonye engalo ebigere byo byaddugala olw'ebizigo ebyokweyerusa nze nkugamba nti ka oil kali ku Brenda's nakaleeta special okutereeza olususulo wabula nyongera okutegeeza nti obadde weeyerusa n'ofuna embalabe ate n'ogenda n'ogulayo butyubu n'ogatta mu bizigo bye weesiiga oyongera bulwadde ku bulwadde weetaaga okujja ku Brenda's ojjanjaba olususu mbategeeza nti skin terina shortcut bw'obanga obadde oyonoonye skin yo kikkakatako okulaba nti ogituusaako obujjanjabi obwannamaddala byonna ebikolebwa ku Brenda's biri nakyo era ani yeetaaga oil ali ku Brenda's omukyala akaze olususu gwe weetaaga ka oil kano maama akaluba engalo gwe weetaaga ka oil akali ku Brenda's omukyala akooye make-up gwe weetaaga ka oil akali ku Brenda's nti bw'okeesiiga obanga omuntu ayambadde make-up omukyala awulira olusu nga lukubabuukirira oyina kinnamakula ku Brenda's tulina bu oil obugenda okuyambako namakula omukyala akankana omubiri olususu oluyiiseyiise eddiba terikyayina bulamu skin tekyali faamu skin yeerebera I assure you gwe weetaaga ka oil kano eri omukyala agamba ti mukyala Brenda nina ebizigo byange wabula neetaagayo ka oil ak'okugattamu ka oil ku Brenda's weekali osobola okukatwala n'okateeka mu bizigo byo ne kawanirira olususu ekyomuwendo ekikaliko ka oil akali ku Brenda's kagenda kukuyamba okuuma olususulo nga terukaddiye omubiri gwe mukalu nnyo ojjudde enkovukovu totegeerekeka gwe weetaaga ka oil kano we yangu wapu kuliko maiti jebaleetedde kuba ye balagera kutewaati ekikadde kyekigudde ekikadde nayo kibaddewo kiyumba etali egisenta olaba ng'oyisizako bino kirirayita ku kyebali bazimba sayidi wali kati akalekaddakawo bwetuka ku buyumba buno webateekamu kasooli ku byuma era kimalira nakibadeko omuwunga naye nga waneno kibaddeawo